Webali nyo okubanti ochari mugoberezi mulungi wa lutimbe mukwano gwange olwa Kals TV. Akasera nga kano tuba tukyatambudde fenna okulaba nga twolekedde okutunuulira ensonga semasonga nga bwe zifaanana okuvaako mukwano mu bitundu eby'enjawulo. Era onzikirize mu kaseera kano njagala nkutwaleko mu basajja b'eggwanga erya Amerika abongedde okubanga lwakiri bakola ebyo omusajja w'eggwanga lya Ukraine bye yalengera obwedda n'agamba nti abasajja bajja kutuuka ekiseera nga tebakyandabawo. Engeri olutalo gye lutandise munda mu ggwanga lya Isirayiri ababa yayembalaba tayimu egenda kutuuka nga wallahi tebakyandabirawo ddala. Yali musajja wa ggwanga mukwano gwange erya Ukraine abwatu bwe yavaayo okwemulugunya ng'alabira ddala ebintu waje biraga abasajja bagenda kutandika okubanga ye bamusenza kati nga kikere. Ekyo nno kitandise okubanga kituukirira kubanga bw'otunuulira amawulire agatuuse olunaku olwaleero geega gamaze okubanga gakakasizza ng'abasajja b'eggwanga lya Amerika batugambye bagenda kudivertinga some shells for Ukraine to Israel nga waliwo ebiteretebwa package ya bikompola ebyali byategekebwa nga birina okugenda munda mu ggwanga erya Ukraine. Kati omusajja agamba Ukraine tekyali nnyonso nga twagala katukubibwa musajja wa ggwanga lya Isirayiri asobole okuba nti akola omulimu mukwano gwange na mutima ate aguguse ku basajja abafirisuuti tulabenga bo lwakiri bakolebwako n'amaanyi gonna. Nkweyanzizza okuba nti okkiriza otambule nange Katonda Pawulo ogamba otya bw'aba Gideoni mugira ali bulungi mundabire. Ttiimu ey'e Johannesburg nammwe mbalamusizza nnyo. Abali e Misiri bakimera Mahmud Yusufu mugamba muti abali e Buturuki ba Muhammad Kigongo mwebalire ddala. Abali mu nsi ya Amerika ba True Yusufa Jagoba Laube ni bandalanda ni mugamba mtia mwena please good morning mbala musiza nyoro na kuruwa lero elaka amba juki zobote ila bidabani nafe aba ever right real estate abo tubakirize ngamu nyo tubateke mu kitibwa kubanga bo bakiriza ne bagamba nti ekyo kubanga lwakiri batuyirawo omubiri ekyo bajja kukikola nga jukira nti bano omulimu ogwabo ogukulembera mu byonna gukwata ku ttako yagala ttaka litaliiko nkaye na olisanga na ba ever right real estate genda bakusimbe eriryo oyagala kuyamba kugobera ku kyapa kya ttaka lyo obakola bya transfer babikola bayina ettaka mu bitundu wonna Entebbe nakawuka Kanyanda era nkutegeeza nti plot badde kubukadde musanvu abaji tadde kubukadde mukaga ne bantu mandi kalete geza abantu bonti omukisa tuguwadde bo atenga ne kibanja pula no bakikiriza abawo bukadde bunawo basubize nti mu wiki bbiri mwezi gumu bukadde ubiri bujangu utwala plotio bebanna faba ever right real estate chabo nno chinkugama mukwano gwange kya ddala bukadde mukaga ofuna ploti nomala ko mwaka nga nawo osambira waggulu abotyo nonge janzi. Kakati nga tugenzeko mu nsonga y'eggwanga lya Ukraine abasajja nkugambye tebannaba kubanga batonno batebenkera emitima kubanga gano sige mawulire agabadde gayinza okubanga mukwano gwange gabasanyusa naddala nga bakitegedde nti Amerika esazeewo okudivertinga ebyokulwanyisa bingi bye yali yapaakinga obwedda nga ssebo byolekera ggwanga lya Ukraine naye kati bagambye well reportedly being routed to Israel nti bigenda kubanga biwetekoona bikyusibwe byolekera Kiev kati bigenda kwolekera Tel Aviv. Abasajja b'eggwanga lya Amerika bagamba kino kikoleddwa wakati mu kwagala okubanga bagabanya embeera y'obuyambi busobole okubanga butuwako ne munda mu ggwanga erya Isirayiri oluvannyuma lw'okulabanga nabo kati ba facing enemy ate nga nayo si mutene ddala. Amerika egamba wankubadde ng'egenda kubanga bw'eti esavinga bombiriri bano naye ate obudde buno beesanze ng'olukiiko olukulu olw'eggwanga lya Amerika terunnaba kubanga luyisa okusaba kwa Biden kweyataddemu okulimu n'ebyokulwanyisa ebirina okugenda mu ggwanga lya Isirayiri kati ng'olukiiko olukulu terunnaba kubanga lubiyisa. Biden yagamba yeetaaga okusooka okubanga kati akwata ku ebyo ebyali birina okugenda mu nsi ya Ukraine babiweseko nabyolekera eggwanga erya Isirayiri kati nno baluubiridde okukwata bino ebya 155mm artillery shells that were originally set aside for Ukraine. Amawulire aga Axios gongedde okuba nti gakkaatiriza ensonga eno nti bino byemu ku ebyo ddala ddala mwana wange ebyali birina okwolekera eggwanga lya Isirayiri naye kati ng'omugagga agambye
Biona biina kubanga byolekera gwanga ebyali bino okwolekera gwanga lya Ukraine kati biina genda mu gwanga erya Israel. Amajage gwanga lya Israel gategeze kitebe kyebyokwenda bya America kya Pentagon that they need the shells to prepare for a ground invasion of Gaza. Ntebe singa mbitu abigenda tugattako kinene nnyo mu nteekateeka ze tuliko kati ez'okwetekera tekera olumba sinzi gw'olwo okuttaka okuzinduukiriza ekitundu kino ekye Gaza. America egamba mu stoko pairo yayo eyebikompola munnange emu erina munda mu ggwanga lya Israeli gye batereka ebyokulwanyisa byabwe eyo yokusingira ddala egenda kubanga eyambisibwa majja ga Israeli. Kati n'ebirala ebibadde mu bikyali mu ggwanga lya America nga bitegekebwa okubanga byolekera eggwanga erya Israeli. Ebyo nabyo muleke mwana wange bisooke byolekera eggwanga ebibadde bino okwolekera Ukraine abisooke byolekera eggwanga lya Israeli. Omwaka guno nga gutandika America yatandika okubanga bwetyo esitula ebikompola ebimu n'ebiteeka mu facilities zaayo ezimu eziri mu Israel n'endala eziri mu ggwanga erya South Korea era ne batandika okujja ebikompola ebimu nga babireetera omusajja ow'eggwanga lya Ukraine. Naye kati buno obudde gye bukeeredde nga bagamba omusajja ow'eggwanga lya Israel yaliko. Abakungu ba Israel bategeeza abamawulire US will now be refilling the stockpile with the ammunition from its own stocks that have been earmarked for Ukraine. Nti katigana amaterekero g'ebyokulwanyisa ga America gali mu sigamba nga Israel gebali bajjemu ebyayolekera eggwanga lya Ukraine kati ate kye bagenda okukola bagenda kuddamu bali feeringe nga bakwata ebiri mu America ebyandibadde bigenda mu nsi ya Ukraine abasobole okubanga mukwano gwange bajjuzaawo wano. Lipooti eno wejjidde nga Biden yakamala okukyalira eggwanga lya Israeli era bwe yamala okusinkana Netanyahu yavaayo n'amutegeeza nga bw'agenda okumusimba a massive unprecedented package of military aid nti tugenda kuwa ebyokulwanyisa byotulabangako tugenda kuwa ebiteretebwa byotulowoozanganako nti America esobola okubanga ebikwata n'ebikusimba. Kumbe eno promise gye yali amuwa yali egenda kutandikwa tukubanga efeebya munnange obuyambi abasajja bakulu bwe bandibadde bakwata ne babusindikira omusajja amanyiddwa nga Zelensky. Olwaliro kati Ukraine etandise okubanga bw'etekaaba etandise okubanga eddaaga ng'erabira ddala yebadde eriko naye kati mu kaseera kano abasajja bagenda mukwano gwange bagijja ku mmaapu nga webadde etudde batuzao kati musajja wa ggwanga lya Israel. Kale nno ensonga bwetyo bwefaanana. Jukira nti olunaku olwaleero abasajja b'eggwanga lya Ukraine twalabye Zelensky musajja mukulu nga naye avuddeyo n'ajjukiza bano abavujiriza obuvunaanyizibwa bwabwe nti bannange temwerabira. We still need some support from you leaders. Tukyetaagira ddala obuyambi okuva erimu abakulembeze. Oyo bamuyita Zelensky yabyogedde mu bufunze ng'agezaako okujjukiza amawanga g'abazungu nti tubalaba mwenna kati obwongo mu butadde eri naye ate kakati olunaku olwaleero naffe twetaaga obuyambi ne muniyanga abatusuuliridde naye olowooza bagambye bye bakyawulira baafunye yabasigudde ekyo kye bayita omusiguzi. Zelensky abasajja bagezaako okubanga bw'atyo mukwano gwange akoowoola nkiddamu baafunye eyabasigudde tebakyawulira y'embeera nno mukwano gwange eriwo olunaku olwaleero kaseera kakatuubagiro kaseera ka byantalo naye nga nkweyanziza olw'okukkiriza okutambula n'olutimbe olwa Kals TV.